Welcome to Science Rock. Kubalaba. Tubaniriza mwenna abali ku Map Media. Tuli ku DP Block katika mugenda kulaba kye bayita amaanyi ga Kyagulanyi. DP Block etudde ndi live yita munno DP yonna etudde. Ki kye bagenda okusalako, ki kye bazzaako? Bonna tuli nabo wano. Kidandala waali, Bwanika waali, Dr. Lulume Mayiga waali, Lubega Mukaku waali, weebali bonna. Sajja Lyabeene waali. Tunula ki olabe kye bayita DP Block. Sharinga olabe ku maanyi ga Kyagulanyi. Nkusaba sharinga. Ebibuuzo bibeereko bitono, ansa ze zibe nnyingi oba ansa ze ziba zibeere nnyingi. DP Block wendi baatudde dda nga Map Media bulijjo, nabagambye dda nti nzija. Map Media kwetuli nnyo, twagala kuwulira, baagala kuteesa ku kya Bobi Wine. Baani abeegasse, baani abavaayo, baani abakola ki? Ku luno Museveni tukusaasidde, wandigenda. Gano gonna maanyi ge mulaba ga Kyagulanyi ge gatuuzizza bano. Naye nga tuli mu DP Block nga bwe mukiraba. Gwe kola omulimu gumu sharinga. Ate akitegedde akitegeere. Akitegedde akitegeere. Bantu mwebali. Oyo ekidandala. Weebali bonna. Ladies and gentlemen, members of the press, I want to welcome you to this morning's presser. My name is Medad Kubega Segona. In my company, I have a number of colleagues. I don't know if they need introduction. On my immediate right is the Honorable Florence Namayanja, MP of Equatorial East, and the incoming mayor, city mayor for the latest city on the block, Masaka, Honorable Brendan of Kenya, former MP, Luero, Dr. Abed Bwanika, the Honorable Veronica Nanyondo, and DP's organizing secretary, Mr. Sulaiman Chidandara. On my left is the DP publicity secretary, Kenneth Katande, principal of the DP block, Sam Walton, the Honorable Emmanuel Chigozi Sempala, Sajaliabene, MP, Machindi Sabagabo, municipality. The Honorable Muhammad Mwanga Chivumbi, MP for Shambala, Mr. John Mary Serufu, the Honorable Isoke Wakaima, MP, Nansana Municipality. As you know, by our records, a number of my colleagues, Moses Katabu, Mayanja Mission, Senkubuge, Raja, Mr. Kenya, Stella Mchivi, who has been missing in action, now with us, Councillor Abdullah Chwanuka. Patrick Katuramu is the Deputy National Treasurer of the Democratic Party. Quite a number. I want to welcome you to this morning press release. I want to convey apologies from one, the Honorable Betty Namboze Bachireke, MP, Mukono Municipality, who is our Vice President, Buganda Region for DP, the Honorable Joseph Gonzaga Sewungu, the DP Whip in Parliament, and MP Kalungu East, and finally the Honorable Robina Sentongo, woman MP Chotera.
Other colleagues will be joining us along the way. I want to thank you for keeping time. You're aware that a number of events have been taking place in the country, in our party, the Democratic Party, and in the multi-party fraternity with the new kid on the block, the National Unity Platform, which was unveiled earlier this week. So the press goes as follows. Kampala, July 24th, 2020. This week, the National Unity Platform was unveiled as the new ally in our long-standing quest for genuine change in Uganda under the People Power movement, and as the bloc, that is DP bloc, would wish to congratulate our friends in the National Unity Platform, especially the Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu, upon this heroic milestone in the democratic transition and process in Uganda. The DP bloc appreciates and recognizes the popular clamor for a new political approach to the struggle for freeing the Ugandan people from 35 years of unbridled Museveni authoritarianism, cassocked in greed, impunity, and primitive nepotism. It is the reason we have championed the unity of the change forces under the UYD-DP reunion and our proposal of a one-to-one political model in Uganda. The DP bloc has started to foster an arrangement with the NUP and also to encourage other change-seeking forces in building a broad coalition of the willing under the People Power Alliance for a common campaigning platform, fielding a single candidates on every electoral position in the country, as well as agreeing on using the same symbol. We have built consensus among ourselves inside the bloc to actualize our engagement under the People Power family in a formal structured understanding that will leave no players out and will leave all players in. And we are still as persuaded as before that Honorable Robert Kyagulanyi is our presidential candidate in the 2021 presidential election. To members of the DP bloc and the NUP, together we have lit a flame in Uganda that political atheists shall not extinguish. Let us guard the sacred flame until it illuminates the country and lights again the path shaped by our forefathers. We need to know who our enemies are and who our friends are. This is a question of utmost importance for the revolution and basic reason why all previous political struggles achieved so little when they failed to unite with real friends in order to attack the real enemies. To the DP members, let us put the country first. We demonstrate loyalty to the revolutionary path, as no revolution ever succeeds whenever the revolutionary party leads the people astray. The DP bloc leadership will definitely, and I emphasize the Democratic Party, generally speaking, will definitely achieve success in our revolution and will not lead the masses astray. We pay attention to uniting our real friends in order to attack our real enemies. To distinguish real friends from real enemies, we must make a general analysis of the general attitude of some comrades towards this revolution. We believe that whoever sides with the revolution is a revolutionary. Whoever sides with the dictatorship by action or word and his machinations in a counter-revolutionary. And they shall be identified by their deeds, not simply words. Let the word go forth from this time and place to friends and foe alike that revolutionary torch has been lit and passed on to every Ugandan. In your hands, more than ours, will rest the final success or failure of our course. As J.F. Kennedy said, now the trumpet summons us again, not as a call to bear arms, though arms we need, not as a call to battle, though embattled we are, but a call to bear the burden of this long struggle, day in, day out, to defeat our common enemy. And of course, dictatorship, poverty, corruption, mismanagement of state affairs is the enemy.
let us forge against the enemy a grand and strong alliance, central, eastern, northern, and western, that can assure a more fruitful life for all Uganda, but not the few we witness. Will you join this heroic effort? For further comments, contact our Publicity Secretary, Kenneth Paul Kakande. I thank you. Mu bufunze twaniriza omwana waffe omujja azze mu nteekateeka y'okukyusa ebyobufuzi bya Uganda nga kye kibiina ekya National Unity Platform. Ffe nga bbulooka ya DP era ffe ng'ekibiina kya DP, njogera nga ssaabawandiisi wa DP ku lw'abo abamanyi okusoma Oluzungu. Abatamanyi kusoma Luzungu balowooza si kyali. Njogera nga ssaabawandiisi wa DP era njogera ku lw'olukiiko lwa National Executive Committee, President w'ekibiina lwatakyayagala kutuuza. Twaniriza ekibiina kino, tukoola bannayuganda ffenna tukulembeze ensonga enkulu, tusoosowaze ensonga enkulu, tunafuye obusonga obutono, tusobole okujja Uganda mu matigga ag'erimu ag'ebyenfuga embi. Ntuusizza okwetonda kw'ababaka abatali wano, Honorable Betty Nambooze Bakireke nga ye Vice President waffe mu Buganda, Honorable Sewungu nga ye nampala wa DP mu Parliament, ne Honorable Robina Sentongo abatali wano. Kakasa nti abalala bajja twegattako nga bwe tutambula. Waliwo alina kyabuuza. Ne ssentebe waffe Mwami Matia Lwanga Bwanika. Enkolagana yaffe ebadde mpanvu n'ekisinde ekya People Power. Era nga olukiiko lwa National Executive Committee olwa DP lwayisa resolution ekiteeso ekigamba nti tugenda kukolagana n'ekisinde ekya People Power. Enkolagana eyo egenda mu maaso wadde nga wabaddewo okweyubula. Enkola n'eŋŋombo n'omulamwa ogwa People Power okuzza obuyinza mu bantu bannannyini bwo gujja kusigala nga gugenda mu maaso. Ekibiina kino ekyegasse ku mugendo gw'okulwanirira okukyusa ebyobukulembeze mu nfuga eya demokrasi ow'ekimmemmette mu Uganda tukyaniriza era tugenda kukola nakyo, era tukyagenda mu maaso n'ekirowoozo kye twatandika nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kati nga embaka wa Kyaddondo East ye candidate waffe ku kifo ky'obwa president mu kalulu akajja. Enteekateeka yaffe y'okusimbawo omuntu omu ku buli kifo okusobola okuwangula n'akyemalira n'abo abamukongojja ekyagenda mu maaso, era enteekateeka y'okugaba forms eri abo abagenda okwesimbawo nga beesimbirawo ku kisinde ekyo n'akabonero akamu egenda mu maaso. Abawagizi baffe okwetooloola eggwanga tubakubiriza okugijjumbira. Abakulembeze ba DP nga tebeesazeemu wadde akatono beegatta ku ggwanga okugamba nti kyali kikyamu pulezidenti w'ekibiina okusinziira ku press conference n'agamba nti agobye akola ng'omumyuka w'omuteesiteesi w'ekibiina. Enkola eyo yatandikira ku Honorable Sebuliba Mutumba Muddu awulira nga Vice President wa DP mu Buganda ne bamukijjanya. Honorable Betty Nambooze ne bamugattako nga n'ekibalangibwa kukola mirimu gya kukunga kumaakuma buwagizi mu kitundu kino. Charles Serunjogi Musoke eyali omuteesiteesi w'ekibiina naye ne bamukijjanya bwe batyo. Sulaiman Kidandala omuteesiteesi w'ekibiina naye ne bamukijjanya okutuusa juzi National Council yagamba nti emuzizza ku mulimu wadde bamumma ebikozesebwa, era ne bateekateeka nti omumyuka we yajja obbakolera omulimu ogwo Mwami Shafik Dembe. Mwami Shafik Dembe bw'akoze omulimu ogumulagirwa ssemateeka naye ne bamuzingako. Ekibiina bakifudde kya busosoze mu mawanga. Balowooza nti abakulembeze batandike n'aba Buganda ne babamala
batandise abakulembeze okuva mu western nkakasa ekiddako President Mao agenda kuzzaako bakulembeze kuva mu east ne north. Tugamba bwe tuti neeke y'ekibiina eri wano toginoonyeza walala, era ekiwandiiko kino kyekitongole mu nkwoti, kyekitongole buli ali wakati w'abalwanyi abagenda okutaasa ensi eno n'abo be tugoba abasaanyaawo ensi ali n'abagisaanyaawo, tewaliiwo space wakati. Era buli agamba nti ye ali wakati awo mulabe mu nkola y'ebyobufuzi ey'okutaasa eggwanga, oyo waakulwana naye. Mwebale nnyo, mwebaliriddala. Ebibuuzo. Mpabudde si waakulwana naye waakulwanyisa. Ndowooza ekigambo ekituufu kulwanyisa, anti nze omanyi siri muyeekera. Ewali bibuuzo tuddeeka. Yes, Yeah, I'll speak in English. Yeah, My right. name is Derek Wandera from Daily Monitor. We know that the faction, the DP bloc, so to say, is joining People Power. Well, officially, so to say. But of course, I know that you've been working with them and you still work with them. People Power is the pressure group wing or the activist wing of NUP, which is now a political party. The Honorable Kyagulanyi is a president of a political party as we speak. You are DP members. If you have to join them, it means an alliance. I would like to know, what are the terms and conditions that you put on the table? What are some of the agreements? How is this alliance going to be working going forward from DP? Thank you. First, we are not a faction, we are the party. Number two, we've had a long-standing working relationship with the People Power. But you said you know we are joining. I don't know the source of your information. We are working with them. If we identify need to join, we shall join. And we shall let you know when to let you know and what to let you know. The terms and conditions you're talking about will be in broad daylight if we choose. But let me say for now, every option remains on table, apart from joining those that have fled to NRM, whether overtly or covertly. Those we shall not join. Anyone who is working progressively against the dictatorship, the options remain on table. I guess I've answered your question, sir. Maybe just a follow-up. What's so peculiar about this announcement? Well, knowing that we have seen you, we have been with you, we have had you working with the People Power. What is so peculiar today that you're putting out? One, it is official. Two, that there is a new kid on the block in form of a political party. We had never ever discussed our relationship with a political party called National Unity Platform. Thank you very much. So what would be the working relationship there? That's what I told you. I'll tell you when to tell you, what to tell you, and how to tell you. And of course, why to tell you. Discussions are ongoing. For your information, now you know that discussions are ongoing. I know. Oh, you know. So you now have it officially. Thank you. Yes, Honorable. Yes, sir. Nzimugenda kusimbuka Katalira aboziko. Njagala kubuuza nti Nuupu ejjidde mu kiseera ekitonye nga tubuuzayo akaseera katono tugende mu elections. Abantu baffe bali abeewala ennyo n'abamanyisa butya enjiri eno okumanyisa nti People Power teyeyawudde kubanga ffe tukimanyi timugende naye tunaabamanyisa batya nti Nuupu mu kiseera kino eri wamu ne People Power mu kaseera kano akasigadde yagenera mu elections. Obudde obusigadde butumala. Y'ensonga lwaki oli wano.
ekyokubiri Uganda tugisobola ogitambula nga tukozesa amagezi ga tekinologiya naye nga tukozesa n'emmotoka zaffe nga tukozesa obukodyo bwe tuzze tuyiga ate nga tukozesa structures zaffe ezeetoolodde enkulungo y'ensi era obudde tujja bukozesa simanyi oba wali eyakubye esimu nagata namanya naye nkakasa abasinga bwe twetaaga bategedde n'abalala olw'okuba bannayuganda bonna tubeetaaga abatannamanya okufuba kwaffe kugende ku nsonga eyo tubategeeze tusoose kutuma ku gambye kalisa Nze Matimba Bwegire kolera radio Simba. Honorable tuzze tulaba nga okusika omugwa weekuli wakati wammwe n'obukulembeze bwa Honorable Mao. Mu nteekateeka ezigenda mu maaso singa mutuuka mu kiseera eky'okufuna kaadi zimuba ze mulina okuwaayo eri abantu ez'okwesimbawo ne wabaawo obuvuyo obuteebereka muli beeteekuteeka okujoyininga na omanyi oteebereza ebitateeberezeka olinga agamba nti pulezidenti w'ekibiina yagaba kaadi ezo nedda ekibiina kye kizigaba ate ekibiina kitudde wano ndikansooka ono Honorable Bampita Magala James Ekiryo bankola ne buke mu kiseera kino ekisinde kya PUPA kibadde kirina abacandidates bangi abalaze interest kibaagala okuvuganyiza ku kaadi yakyo naye mu kiseera kino tulaba nga bayingidde ekibiina abantu abo bonna NRM DP naki mwetegese mutya okwaŋŋanga ekyo challenge eyo eriwo ey'okugamba nti tukuwadde tiketi ng'ate oliwa DP oliwa NRM kuba bulijjo mukitwalanga mugendo kati balinga political party singa banaagamba nti Honorable Council bakuwadde kaadi onaagitwala oba oddayo eri mu kibiina kyo kuba luli mbadde mukitwalanga mugendo ebyo bye biri mu nteeseganya bye biri mu nteeseganya mukulu kyengezaako okutegeeza etteeka lya Political Parties and Organizations Act lyakirengera nti kisoboka okubeera ne gye tuyita alliance n'olwekyo singa ebibiina bikola alliance era bisobola n'okukkaanya ku symbols nga bwe zinaabeera managed okusinziira ku tteeka eryo lyennyini naye nga bwe kugambye enteeseganya bwe zinaggwa mazima ojja kumanya ebisinga awo left out and it's very critical in addition to what you are saying and there is this statement. It is in the paragraph 3. 1. There is a DP block which comprises the Democratic Party, the Social Democratic Party, the People's Development Party, and TJ. Now that block is going to make to see an arrangement with it will be structured, it will be formal, it will be principled, it will be known to the public. Second, that going forward now, the spokesperson of that block from today is Kenneth Paul. So, these are the only 2 points I would love to emphasize. That going forward, the spokesperson of the bloc, all matters of the bloc will be Kenneth Paul. And we don't expect anybody, man or a woman, to be anywhere, young and old, black and white. Not yellow, to speak for the bloc. That needs to be very clear going forward. That all matters of and the bloc is going to be well constituted. We will be now referring to Kenneth Paul Kakande as the spokesperson. Ensonga ziri
ekisookera ddala tuzaano okukinoganya nti DP block erimu ebibiina Democratic Party and erimu Social Democratic Party, People's Development Party and TJ. Era aba principal abasatu bowera ali wano. Honorable Abedi Bwani Kawali, Honorable Sam Lubega Wali, Honorable Marike Oniziwe, Chaba Wandisi wa Chibimeti Wali wano, and Henry Lugoa. Now Democratic Party spokesperson Kenneth Poka kandi naye wali. Owe umwogezi. Kati block eyo ne Secretary General wali ne chairman w'abakyala wali President w'abakyala naye wali n'omutesitesi naye wali ne whip wa Parliament wali ndowooza ne bamambe wa Parliament webali kakati ekyo ekitole kigenda kuteesa ne National Unity Platform ku ngeri gye tunagenda mu kulonda n'ebinaavaayo tujja bibategeeza olwali era okuva olwaleero Kenneth Poka Kande yeyekka akkirizibwa okwogerera baprincipo bonna we bali wano tewali agenda kwegaana yakkirizibwa okwogerera buloke kaabe mukyala kaabe mwami kaabe musajja mukulu kaabe muto kaabe mweru kaabe muddugavu kaabe wa yero kaabe ava Buganda kaabe ava mu mambuka omwogezi wa buloko going forward alio Kenneth Poka Kande era ensonga zonna ze tunaabaako oyo yeseka Okay. Mwanika wadde olina ekibuuzo kyo nga munnamateeka se nga June 15 omulamuzi Sekana alina ensalawo gye yawa omukulembezeewo tubadde tusaba otutaputiremu naye entaputa Nyangungu yalinga eyanalifayinga okulondebwako n'abalala era yeyo Nyangungu ey'abangungu entaputa entuufu nga bwonneesize okutegeerere mu kino ate nkuyambe okulondebwa kwaffe nze Honorable Babirye Kabanda, Mwami Patrick Katuramu, Chairman Matia Lwanga Bwanika kwali ku magulu abiri. Okugulu okusooka lwe lukiiko olwateekebwa mu roadmap ya DP eyafuluma neteekebwa ne mu kkooti nti olwo olunaku lwali lwakutuuza National Council. Era olukiiko olwo lwatuula era ensala y'omulamuzi Sekana teyalwogerako. Bwewaawo nga tukyebuuza yayingira atya mu musango gw'ataawulira paka ku Lwokutaano guli wa mulamuzi mulala ku bbalaza ye n'aweereza judgment ku email. Ebyo nga tukyabyebuuza. Point eri emu gye mwetaaga okutegeera nti ensala y'omulamuzi Sekana teyogerangako ku kulondebwa kwaffe era teyogerangako ku lukiiko olwo nti lwatuula mu bukyamu. Yayogera ku consent eyakolebwa mu kkooti yokka naye ng'ate olukiiko olwo okuyingira mu consent lwayingirira ku roadmap pate gye yafulumya era roadmap eyo teri yali agyeganye n'olwekyo olukiiko lwatuula mu mateeka. Omuzizi akola atya? Abazizi tebasobola kujja mu lukiiko olwo. Twabasaalirwa nnyo kuba twalina ebyobbabuuza bingi ng'abaali baddukanya ekibiina mu kiseera ekyo. Waaliwo ebibuuzo ebyeggwanika omuwanika bye yatutegeeza nti ye tabifuna, abakulu be babifuna. Ebyo byonna twabisubwa. Tetwafuna ripooti ya president mu lukiiko olwo, tetwafuna ripooti ya yali akolanga ssaabawandiisi mu bufunze teyahanding over ng'oggyeko ebitono byensanze mu ofiisi bye yawandiikangako mu matobotobo, ebirala saabifuna, tewaaliwo handover. Naye njagala kugumya kugambye eri abo abamanyi okusoma oluzungu olwawandiikibwa mu nsala y'omulamuzi tasazangamu kulondebwa kwaffe. Naye
kya buntu omuntu okweyagaliza nja kusanyuka nnyo singa nsuumusibwa eddaala nenkolako nga ssaabawandiisi wa DP. Mu bantu abamu ofiisi eyo teviikamu. Njagala okwaniriza bannaffe abatwegaseko omubaka wa Masaka Municipal ow'ekibuga ekijja Honorable Mathias Mpuuga. Njagala kusaba bammemba ba NECA abali wano basituke mubalabeko. Zabasitudde ati bw'ova wano NECA ya DP oginoonyezaawo. Njagala okuddamu okusitula ababaka ba Parliament abali wano ate bonna ba DP. Ati DP y'abantu oginoonyezaawa bw'oba togisanze mu bano. Finally, nga sinnaba kuyita ba principals ba block abaliwo abatono. Toyina wojja kusanga wa DP nga ddala wa DP ng'ebintu tabitegeera nga bwe tubitegeera. Bw'onoosanga akugamba nti wa DP nga yaabiraba mu ngeri ndala, oyo manya nti ayambadde kala mwaze, ojja kusanga vest ya yero. Naye bw'onooba ofunye omukisa ogumusala n'omulongoosa, ojja kusanga ng'omutima gwa yero. Abo tetujja kubagaana kubeerawo kubanga bwe baayita abaana ba Katonda Setaani ye yakulembera. N'olwekyo njagala okubagumya tituli ku mulamwa. Twagala okugumya bannansi, tugumye bannakibiina naddala ekya DP. Nti tetujja kukkiriza muntu yenna kusaanyaawo kibiina kino mu mwoyo. Waakiri erinnya naye si muki omwoyo gw'abatandisi b'ekibiina kya DP. Tetuyinza kukkiriza muntu yenna oba ali mu kifo ki n'omunaffe agaye mukazi oba musajja, muwala oba mulenzi, muto oba mukulu, okusaanyaawo omwoyo ogwo ng'abamu bwe beefunyiridde okikola. Abamu bali munda mu DP, abalala batuli bweru. Kansabe ba principals bano aba block ya DP bwe tukolagana nga bwe bababuulidde. Mwami Samuel Lubega Mukaaku ku lwa TJ abeeko kyayogera gye tuli. Of course obudde yeewadde butono. Benga block tuli basanyufu okulaba enkyukakyuka y'ebyobufuzi ng'egenda etambulira mu mikululo gyennyini gye twatuula nga twegasse ng'aba DP, okulaba nga enkyukakyuka mu ggwanga zijja, ate naddala nga ziwaniriddwa nnyo ebibiina ebyo byonna ebyegattira mu block era nga ye Democratic Party. Kyakusaalirwa tubaddeyo ne bannaffe abatonotono ababadde beefudde nti bakiikirira endowooza ya buloko yonna. Naye ekyomukisa omulungi kati mutegedde ng'eggwanga nti bloka DP block ngazi n'ekibiina kya DP kyagaagavu ekisobola kubuutikirwa muntu omu oba babiri oba basatu. Kababe nga beekoze obusolosolo obufaanana butya, abantu balamu ab'amazima n'obwenkanya bajja kusigala nga bali ku nsonga nga bagenda mu maaso. Era njagala okwebaza muganda wange asobodde okwogera eri bannamawulire n'akitangaaza bulungi, n'ayimusa n'abantu abali wano abakiikiridde enkumu n'enkumu y'abantu. Abamu bavudde Bunyoro ng'angaali yamulabyeko awo, bavudde Bunyoro, abalala bavudde ku bizinga ebuvuma, ate nga bakyali mbaggu n'abalala bajja bali mu kkubo.
waliwo abavudde mu Ankole ntegeddeko Mwami Didas Bukyamuzi wali ndowooza uli atambudde agenze wali. So Democratic Party DP block teyinza n'omulundi n'ogumu kugibwa ku kigendererwa na muntu omu. Nkiddamu DP block teyinza n'omulundi n'ogumu kugibwa ku kigendererwa na muntu omu. Ekigendererwa kyaffe kyakulaba nga tusimbuliza Jjajja Bosco n'abakongozi. Namba emu ekigendererwa kyaffe ate nga ffe tutembeese mu kusingira nga ffe tutembeese embeera eyo. Ekigendererwa kyaffe ekyokubiri kulaba nga olukiiko lwa parliament ne local government ne local councils zonna tuzituttemu okutundutundu okusinga okuba ogunene nga DP block nga twegatidde wamu ne bannaffe abaki abalala. Awo nno bannaffe bwe bakoze okweyubula okwa NUP nako kwatusanyusizza nnyo kubanga kitegeeza nti bye twakuba map gye twakuba eya 1-to-1 model map gye twakuba eyokukola alliance ey'aba people nga eteereddwako ekinkumu ekyaba people kitegeeza nti map eyo ejja kutambula buki bulungi. Wulira essanyu mu kaseera kano nga mmaliza. Wulira essanyu mu kaseera kano okubeera nti tuli twogera olulimi lwe lumu ne bannaffe ab'ebibiina ebirala ate ne mukwano gwaffe president alindiridde Mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu. Webale nnyo Honorable Sam Walter Mukaaku Lubega. Njagala okutwala omukisa guno okwaniriza ssentebe w'ekibiina Honorable Mathias Lwanga Bwanika era nga ye ssentebe wa district y'e Wakiso obudde bwonna gye kufuuka meeya w'ekibuga ekyo. Njagala kati okuyita muganda wange Dr. Abed Bwanika, another principal of the DP block, naye atuweeyo okugamba. Ebyange bigenda kubeera bimpimpi kubanga ebigambo ebisinga obungi bimaze okwogera Ssaabawandiisi Honorable Medard Sseggona, era njagala kwogera mu biti bibiri ku lwange ne ku lwa Honorable Mike Mabike gwe tumanyi nti akyali mu kkubo. Njagala kunyweza ebigambo bino nti ekigendererwa kyaffe kya DP block tetukivangako. Ekimu ku bigendererwa ebikulu kwali kukakasa nti Uganda omulundi guno efuna omukisa ogukyusa obukulembeze nga buli kifo tusimbawo kandidate omu akkiriziganyiziddwako. Era njagala okukakasa abantu baffe mwenna gye muli mu DP block yonna gye muli temubaamu na kutya. Enteeseganya zatandise dda ne ttiimu eno gye mulaba nga tuteesa ne mukulu Kyagulanyi n'ekibiina kye ekipya kati okulaba ngeri ki gye tugenda okutambulira awamu okusobola okutuukiriza ekigendererwa ekyo ekyokuleeta enkyukakyuka. Era nga Honorable Sseggona Ssaabawandiisi w'abagambye amangu ddala nga tumaze okusiba ekitereko ekyo tujja kukomawo gye muli mwaba na DP bana DP block tubabuulire bwe tugenda okutambula mu nteeseganya zino. Ekyamaze dda okuva ku mmeeza ekitagenda kuddako ye presidential candidate ye yaggwa dda ye Honorable Kyagulanyi Robert Ssentamu. Era bwe muwulirayo omuntu omulala yenna eyeeteeka mu kifo ekyo manya nti avudde mu mbuga ya sitaani yennyini. Era bwe mumulabanga mumuddukanga tubalabula. Ekyo si kyakuteesaako bye tugenda okuteesaako. Bye tugenda okuteesaako kuba mpulidde mu kubuuza kwammwe mwagala mumanyimu obutonotono kamba bulyemu obutonotono. Tugenda kuteesa era twatandise dda okuteesa
ngeri ki mu bifo ebirala gye tusimbawo kandidate omu ku buli kifo nga tukwataganye ne National Unity Platform naffe aba DP block kubanga ffe ebigendererwa bya Honorable Kyagulanyi n'ebyaffe bikwatagana ate mumanyi nti DP ye maama wa people power ekyo tewali asobola kibuuza naye mu kuteesa kuno era twagala bagumya mwe banna-DP block nti era tugenda kakasa nti mu nteesegana zino ne mu lulumba lwa 2021 DP tefiirayo eteekwa okusigala nga namu ekyo tukirina ene mabega nga tuteesa DP tegenda kufiira mu lutalo luno egenda kuvaamu nga nayo yaki y'amaanyi ekyo twagala okubagumya yonna yonna gye muli enteesegana zino ziri ku sipiidi kubanga okulonda kutandika mwezi gujja okwabavubuka kugenda kutandika kakati si nteeseganya nti zigenda kumala myezi abakulu bano be mulaba basula tebeebase era manyi nti okutandika ne wiiki ejja bajja kubateera babakubawo batuyita batubuulire batuuseewa okusobola okutambuza olutalo luno okugguka njagadde koona ku ebyo okugumya abantu baffe era n'okubategeeza nti temupapa mulinde amaloboozi ng'e-Roma e-Vatican abantu batera okulindirira omukka oba mweru oba muddugavu naye nina amawulire amalungi nti gujja kubeera mweru tewali ngeri ki people power lwetula ne DP block omukka ne gutabeera mweru gujja kubeera mweru mubeere mulindire akaseera katono abakulu bano batuteeseza era tuli mu kuteesa Honorable Kyagulanyi talina kyakola nga tatwebuuzizzaako kakati public yo ye yategedde ennaku 2 emabega nti waliyo ekibiina kye bayita National Unity Platform bano bonna boolaba batudde wano mukulu Kyagulanyi yabadde yabategeezezza dda nga bamanyi olugendo lwagenda okukwata kati mubeekanze tetuliimu kyova nga twaze okubategeeza nti enkola gye yakutte olugendo lwe yakutte nayo yadde yeetaaga abeereko ekibiina mwabeera era eno ffe tewaliiwo ekyakiwakanya kakati tugenda kusiba ebibiina ekyo ekibiina ekyakoleddwa ne DP block ebibiina biri mu DP block tulabe bwe tutambula tugguse ensonga era ejja kugguka Mukama Katonda abankumi has deliberated upon. I want to encourage our fraternity in the DP block that we have not changed our goals, we have not changed our mission. Our mission was to facilitate the change of this government from a dictatorship to a government of the people. And one of our models to bring that change faster is the one-to-one model, where we want to float one agreed candidate per position in 2021. We are still on the track. We have started on the journey of negotiating with Honorable Kyagulanyi and his new party, the National Unity Platform. And the negotiations, the talks are underway. Some of the principles we are working on, number one, the question of who is going to be a presidential candidate is already settled. That one, we are not revisiting it. It is a settled matter. Honorable Robert Sentamu Kyagulanyi will be our presidential candidate. Should you see anyone claiming that also he wants to be a presidential candidate now, that is an enemy from hell. Is a son, a sister of Satan, of Lucifer. And I want to
warn the people of Uganda that they should be very careful with those people who are anti-change. Honorable Kyagulanyi provides the best opportunity now to change this government. So that is not negotiable. We negotiated long ago. We have been negotiating for the last 2 years. We have consulted the people of Uganda. We have heard their voices, and they have agreed that Honorable Kyagulanyi Sentamu is a presidential candidate. We are taking it further. We are deepening the negotiation. On what model are we going to apply so that we get single candidates per position on the MP, on the mayor, and on all the local government positions? And we know when you judge our brains, we will achieve a successful negotiation. Very soon we will come back to you to relate to the public how far we have gone. The negotiations are ongoing. We want to encourage the people in the DP bloc that while we are negotiating, we are mindful of the fact that DP must survive. We must see DP beyond 2021. And our people must be encouraged. We have good negotiators. The team is a very good team. Seasoned politicians. We will get out a good deal, and very soon. Thank you very much. Noza awamu n'ebyo twagala kubebaza okubeera naffe. Kituyinza okubagumya ekibulako kimu nti okulonda kw'ekibiina kya DP bw'oba tolabye Sulaiman Kidandala oba omumyuka we Shafik Dembe oba omuntu atumiddwa omu kwabo totawaana, naye gwe musangayo ng'ateekateeka okulonda okuli ebweru w'ofiisi eyo gye tuyita organizing office, tokuba, mujjukize eddagala lye. Eyo gye muwulira kibazzeeyo ne balonda tebaalonze era tebabamalira budde. Byabadde Bukomansimbi, twabiwulira e Wakiso, ne tubiwulira e Kampala, ne tubiwulira e Mukono. E Mukono bakugyeyo n'omuntu omu ne balangirira ne bagamba ono ye flag bearer waffe mu Mukono municipality nga tewabeerangayo kulonda. Temwetawaanya, naye mbeegayiridde temutukubira abantu baffe. Mwebale nnyo. Era abantu bonna abalondebwa okukiika mu Delegates Conference beba abatuufu be bajja okutuulamu, bwetaabeera eyo eneebeera ndala. United, free, fully, party together will always stand. Yolutalo ngaluwede, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, tuliyambale ngule, olutalo ngaluwede, tuliyambale ngule, tulizimba mu Uganda empya. Thank you very much. Tubebaziza nnyo ababadde ku Mapu Media. Mwebale nnyo ababadde ku Mapu Media. Wetwogerera wano DP Block, wetwogerera wano nga DP Block emaze okusalawo oba yasalawo nti tewali candidate mulala yenna okujjako Robert Kyagulanyi Sentamu. Abisigadde bonna abasigadde ebifo byonna ebisigadde bye bagenda okuteesaako, naye ekya Kyagulanyi bo nga DP Block tebakiteesaako, ye president addako. Ate nga bwe tutudde wano nga DP Block bwe mugimanyi ng'oba bwe mumanyi DP mu kyo tewali yasigaddeyo ku bakulu okujjako Robert Mao. Abalala bonna tuli nabo wano. Tugenda kusooka tubajjeko interview katono nnyo sobola nsanze okulaba
Honorable Mpuuga oli ku Map Media buuza ku bantu kubanga obudde bakumbu wange oli ku Map Media buuzaako ku bantu oli butereevu live ebyo byose abiwulidde batugamba otya ayagala nsanyusa okulaba ssebo nange webale tuyita ku DP Block era mwebale kwegattako era kuli kali mu pulogulaamu y'eggula ekiro mbadde njagala kugambe akagambo kamu ogambe eggwanga ku kino ekibaddewo akugamba bugambi bannayuganda nti omulamwa gwegwo tebaguvaako tebabuzaabuzibwa babeere banywevu byetuyiseemu bye bingi kyetukola tukimanyi twakyebuuliriddeko tetugenda kuseseetuka oyo ye Honorable Mpuuga tugenda kandabe ku mwami w'Entenjeru naye ababuuzeeko katono alyoka abasereko nsanyusa okulaba mukama wange kale mukadde wange Honorable Tobi Ntenjeru North mwebale kwogera amazima go tujja googera gensoso okuwulira ng'okugamba nti Kyagulanyi takubaganyizibwako birowoozo ebirala bikubaganyizeko ebirowoozo ne Kyagulanyi sooka oyogere n'abantu abakulaba n'ab'Entenjeru nsanyuse nnyo mukadde wange okumpa akakisa kano okutegeeza eggwanga ki ekigenda mu maaso ekintu ekisookera ddala nsooka okutumira abantu bange ab'Entenjeru North nga mbakakasa nti ensonga eya Honorable Kyagulanyi ku bwa pulezidenti yaggwa tekyazzibwako mukono era eyo twagimala era yagenda ekyokubiri nsaba okukumya abantu baffe bonna aba Democratic Party gye bali tunywere ekintu tukiina Honorable Kyagulanyi ffe twamuleeta ffe twatandika okolagana ne People Power nga DP era tetusobola n'omulundi n'ogumu kumuvaamu so tugumya abantu baffe nti DP tutandise era twatandika kino ekibiina ekya NUP kizze tukimanyi era abakyekanze bo bakyekanze abasigadde tutambula nakyo tuli mu nteeseganya wakati waffe n'ekibiina ekya NUP wakati wansi wa umbrella eya People Power era twagala okutegeeza eggwanga tutambula tudda mu maaso tuyina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino mu mbeera ennungi etali yakuyiwa musaayi nga bwe kibadde era abantu baffe bonna babeere bamativu bakakkamu mutegeke abavubuka omwezi ogujja tutandika okulonda obukiiko bulina okubeerawo okuva wansi nga tukubiriza buli muntu wonna waali tetujja kuwangula ntebe nnene nga wansi tetukoze obukiiko obw'abavubuka tubuteeketeeke so tugamba abantu baffe mubeere mbagumu tutambule era buli omu waali ensonga eriemu ye Honorable Kyagulanyi Ntenjeru North ekayunga ebugerere abantu baffe mubeere bagumu ensonga zonna tuzikutte mu bulambulukufu amanya nze Senkubuge Rajabu nga ndi Ntenjeru North omwana wammwe azalibwa Kagoye era ffe tulinda kintu kimu era nsaba Oweekitiibwa Kyagulanyi ondabira ddala nga kabinenti y'obwa minisita etuuse tonneerabiranga nze omulwanyi wo omulwanizi w'eddembe abantu baffe ab'Entenjeru temusubwa mukisa guno kubanga Honorable Kyagulanyi bw'anaabagaba obwa minisita agenda kutunuulira abantu tulina omukyala Maureen Peace gwe tuli naye ekayunga eyo so weebalire nnyo weebalire ddala ssebo Katonda akunkuumire mu Kyagulanyi mwe tuyina essuubi weebale nnyo weebalire ddala ab'Entenjeru North temunoonya we muwa akalulu abantu abali ku mulamwa nabagamba abantu abali ku ground be mbamuwa akalulu njagala kulaba ku Matiya Lwanga Bwanika Ssentebe bakulaba bakumbuuza obugambo busatu bwokka oli ku mukutu gwa Map Media buuza ku bantu abantu babuuzeeko kubanga muli mutya abatulaba mwenna Map Media Map Media yesebo nwanje kiki ekiba mwenna okwegattawo ne mugamba mwenna muli ku Kyagulanyi ng'ebirala byonna bikyali mu nteeseganya naye kino kye kitukutteko nnyo mwenna mwasazeewo mutya ne mugamba ffe nga bulooka tugenze wa Kyagulanyi anti bwe tubeera mu bukulembeze waliwo ebintu bibiri
waliwo politics ekyo kirala ne wabeerawo n'obukulembeze ekikuvunaanyizibwako ng'omukulembeze kunoonyereza kulengera wala kakati tugenza okunoonyereza n'okulengera ewala nga mu budde bwa kaakati mu bantu bonna abeesimbyewo agezaako okutuukirira n'ebyo bye tulowoolezaamu yeowekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu kakati ate ng'obudde tebuli naffe n'olwekyo ekyomukisa omulungi nti tuludde nga tuteesa ate era n'okuteesa kukyaliwo ebisinga obungi naddala eri abawagizi ba Democratic Party tujja bibabuulira mu budde bw'okujjula kyetubasaba kyemujjudde kiri kimu Kyagulanyi ye presidential candidate si byokka kubanga ffe aba DP tulina ebigendererwa okuva ku bajjajjaffe abagitandikawo mulimu ebigambo bisatu ekisooka lyerinnya ly'ekibiina Democratic Party as the name suggests twagala democracy ow'ekimmemmette atandikira mu kibiina muffe n'alyoka agenda wabweru ekyokubiri ye moto egamba truth and justice amazima n'obwenkanya kati ebintu ebyo abasinga obungi kuffe tubadde mu DP si kyekibiina ekirina ssente tekirina buyinza naye ng'ebyo ebisatu bitukwatako nnyo era bitukwata omubabiro kakati bw'oba oyagala tubeera naawe ng'obikkiririzaamu kakati bw'oba tubikkiririzaamu oba bw'oba tobikola tetusobola kuba naawe kakati tugenza okuzuula ng'aliwo ng'omumuli gw'amazima obwenkanya emirembe n'eddembe ne demokurasi Kyagulanyi Ssentamu kyetuva tubeera naye abantu kyebasinga okwetaaga okuwulira ewakiso okomawo nga LC5 ate nkomawo nalagawa omuntu gwogamba okukomawo mu Buganda aba alina gye yalaga oggwako 2-2 ani agaye nti nzigwa mpaka 2-2 ngenda kubeera mukulembeze wa Wakiso district yesem abantu bagambire ddala nti nkyaliyo era wendi ate kakati oyinza okwogera ekirabika nga wejjangaabika tweyanze oyo ye ssentebe wa LC5 Matiya Luwanga Bwanika owe Wakiso njagala ngenda nina gwe nabadde njagala okwogerako ko naye wano katono naye alazeewa kamale omufuna alabika addusi alabika afulumyemu mbadde njagalako kuseggo n'ababuuliremukko ku luzungu lwe lwayogera oluzungu naye kamale okufuna Bwanika ngenda kufuna Bwanika katono nnyo ngenda kubatuusako abantu abamu kamale okufuna ku bwanene owefumbe sooka obuuze ku bantu oli ku mukutu gwa Map Media nsanyusa okukusanga nange bwentya mwebale tukola kyenebaza okimanyi esookera ddala Kyagulanyi nti mwenga DP Block mwegasse situlina candidate mulala temulina candidate era nga bw'owulidde kowoola abantu obeeyanjulire nze Ssempala Kigozi Emmanuel Ssajja lya Bende omusajja wa Democratic Party ate nga ndi mu DP Block nga nkiikirira ekitundu ekya Makindye Ssaabagabo municipality njagala okutegeeza ensi yonna nti Makindye Ssaabagabo municipality mu structure eyalondebwa mu butuufu mu Wakiso mu buli ngeri tulina ne DP Block tugenda ku negotiatinga embeerawo yaffe era obuwanguzi bwaffe kyemu abana-DP kyemuba muguma nakyo kiri kimu nti number 1 tetujja kubayiwa tujja kuyitawo tubatuuse emitala ekyokubiri tumala okutuuka emitala twetereeze enkumbi yaffe tugizeemu omuyini omupya tutandike okulima obupya ennimiro gye tulimu tetusobola girima nga tulina kasimo sobola girima nga omuyini enkuyege zigulidde so twagala tumale okweyazika ekyetulimisa olumala okulima tugguka buggusi eri tuwange omuyini omupya ate tukomewo tutanye ensonga eziriwo of course president waffe ali omu yekka bamuyita Honorable Kyagulanyi Ssentamu abasinga bamumanyi nga Bobi Wine era nze nsuubira nti ewaffe DP Block ejja kufrontinga nze buli we nnaaba wonna njagala mungoberere tusobole okuggusa ensonga ya president waffe Kyagulanyi
ate era naffe tusobole okubuuka emitala. Tweyanza nnyo okomawo. Of course. Era kyevudde gamba nti bangoberere tugguke nyingire palamenti n'abalala basigale nga bakola ate emirimu gyonna egya wansi. Tweyanza nnyo abali ku Map Media. Njagala kugezaako kufuna ku bakyala wano. Lwaki sibuuza ku bakyala? Oli butereevu ku mpewo za Map Media bakulaba butereevu. Olera ibuuza ku bantu obeeyanjulira ennyama. Balamusizza abamu n'abamemba abandaba amannya agange nze Kigonya Angela nga ndi mukulembeze w'abakyala mu Kampala District era nga neegwanyiza ekifo kya Meya wa Lubaga Division. Lubaga Division Meya addako 2020 mu Yesebo. Nze ngenda okuwummuza mukyala Sebugwawo kubanga agaanye okuwummula kati nze kamuyambe muwummuze. Abeerubaga bakyala bagiwambira ddala. Kaakati ekifo ekyo abakyala Lubaga bo abantu bagamba akibeeramu alina kuba mukyala. Ate kati mulembe gwa kwebeereramu nga President vaffe Bobi Wine omuvubuka w'envuumuulo nange omukyala omuvubuka nange kwe kujja nkwatemu. President waffe Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Oyo tagatwako. Abeerubaga bakulabiranga ddala. Bandabiranga ddala nga Meya waabwe Angela Kigonya Namyalo. Tweyanziza nnyo Angela Kigonya. Abeerubaga Meya wammwe. Oyo yazze okusiguukululayo. Oyo yagenda okusiguukululayo Sebugwawo. Gyali bagambye bakwepikira wali wajja. So nina omuntu gwe nabadde njagala wano naye alabika naye adduse. Alabika naye otyo wuno Matiya Lwanga Bwanika mbadde mwagala. Honorable Doctor eddakiika emu yokka. Njagala Matiya Lwanga Bwanika alina ebigambo byayogedde ebinnyumidde njagala ababuuzeeko. Oli ku mukutu gwa Map Media butereevu oli live. Buuza ku bantu mukama wange. Balamusiza abatulaba ate tubeebaza emirimu gya struggle naffe bwe tutyo tuli munda mu struggle. Honorable oyina ekigambo kyoyogedde ng'okugumiza nnyo erinnya lya Kyagulanyi Robert Ssentamu. Senga nno nasimbudde dda ne ŋŋenda ne bw'okyogedde ne ŋŋamba obiddemu nga bakulabira ddala kubanga olabika byobadde obikolera mu bamawulire bonna. Oli live. Ntegeeza bannayuganda nti DP Block tutandise enteeseganya ne Honorable Kyagulanyi n'ekibiina kye National Unity Platform. Naye bino bye bikulu bye tuliko bye tuteeseganyaako. Twagala buli kifo kakasa ntuvaayo ne candidate omu tusobole okutambulira wamu. Naye ekifo ky'obuba presidential candidate ekyo twakimala dda si kyakuteesaako. Candidate eyakkirizibwako ye Honorable Robert Ssentamu Kyagulanyi. Ekyo si kyakuteesaako. Tugenda kuteesa nkola ki gye tukola ku bifo ebirala okusobola okutambulira wamu. Ate ffe eno mu DP Block era mu kibiina kya DP okakasa nti naffe emikisa gyaffe gye tuteeka okukozesa tugikozesa. Ekibiina kya DP kiteekwa okusigalawo naye nga tukwatira wamu ne Honorable Kyagulanyi okulaba nti tuleeta enkyukakyuka. Katugenda kuvaayo n'enkola tunulamu ebyo ebibiri tuwangula tutya ate n'ekibiina kya DP nakyo nga kisigaddewo nga kitambula kubanga struggle eno tutunulidde 2021 ate tutunulidde n'okusingawo. Dr. Zze weesimba ku bwa pulezidenti buli okuva natandika okulaba nkuwulira weesimbawo. Lwaki Kyagulanyi bwazze ostepinza ate nodde eri ojje ku kya MOP ebirowoozo bikwatagana? Twakkiriziganya nga bwe nkugambye ffe aba DP Block nti omulundi guno tuteekwa kusimbawo presidential candidate omu okwongera emikisa gy'abannayuganda okuleeta enkyukakyuka naddala ku bwa pulezidenti. Tumaze emyaka 2 nga tubuuza bannayuganda kuba presidential candidate abo abeeyagaliza ani omulundi guno gwe balaba nti gwe baagala okuwa akalulu. Research eyo etulaze bulungi nnyo nti omulundi guno Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu abantu gwe beetanira. Dr. Abedi Bwanika kinavudde ngenda okunywa akacyayi eri e Masaka mu constituency yaffe ya Kimanya Kabonera ngira nywa akacyayi nga nakuugiko bwa president nako bwe kawula kajja kutuuka ekiseera kawule. Naye omulundi guno tuwe bannayuganda omukisa okuleeta enkyukakyuka nga tukozesa presidential candidate omu. Era ndabudde bannayuganda era mbalabula bwe mulaba omuntu yenna omulala atali Kyagulanyi ali eno mubaga nti baagala nkyukakyuka ng'aze kuba presidential candidate oyo sitaani yamutumye oyo mulabe wa ggwanga
oyo mulabe wammwe era mumukyayire ddala obwa presidential candidate bwaggwa ekyo kyaggwa katuli ku bifo birala tugenda kubaga enkola n'ekyagulanyi okulaba tukola tutya ne DP block buli kifo tusimbewo omuntu omu tusobole okutambula. Tweyanziza nnyo Dokita. Ebigambo ebyo ebisembyeyo bye nabadde nsinga okunoonya kannoonye ku mukyala wano mubuuzeeko. Oli otya maama? Buuza ku bantu bakulaba butereevu. Bakulaba oli ku mpewo za Map Media babuuzeeko beeyanjule n'amannya. Bannanga ba Map Media nze Nakanjako Maxensia mukyala Kimbowa okuva mu Lubaga South. Bannanga ensanyuse nnyo okubalaba. Ffe tuli wano olwaleero nga tuzze okutegeeza abantu nti embeera etambula eno temugyeraliikirira. Tugenda kutambula n'ebigere byaffe bulungi nga tugenda mu kintu kubanga ku kyobwa pulezidenti w'eggwanga ekyo twakisalawo dda tulina omuntu omu bw'ati ow'ekitiibwa Kyagulanyi Ssentamu era ekibiina kye yataddewo ekipya naye tumwaniriza kubanga yakoze bulungi naffe alina ebibiina byaffe byatusanzeemu naffe tugenda kutambulira wamu mu DP block gye mumanyi obulungi erimu ebibiina bisatu era tutambula bulungi tujja kubeera wamu nga tuli bawanguzi twambala engule. Kino ekibuuzo kankibuulize ddala ggwe ng'omukyala kubanga musalawo nnyo bamaama b'eggwanga muli mu DP singa DP yamwe atereeta pulezidenti omulala tugeze mawajja ne yeesimbawo mwe munaakola mutya nga ba DP? Tusuubira nti ekyajja kuba kikoze nga ye omuntu kubanga naffe tuli bammemba neekeye ogirabye wano ababaka ba paalamenti obalabye wano mu DP block ye ssentebe waffe ffe tetumugobanga era kwali era tutyamukkiririzaamu ti ye ssentebe waffe ate era ye pulezidenti geno w'ekibiina bw'anaakola ekyo ajja kuba yeekubya sasi mu kigere ekyo takikola banga kijja kumuweebuula twali ku Afrikaana mwatulaba ebiwandiiko n'abiteekako emikono era naye n'alangirira kandidate atya omutasobola nakujja nze nkimanyi yalangirirwa omukulu Ssentamu Bobi Wine abeere nga ye pulezidenti waffe agenda kutukwatira fulaga naye nga twali tukyalina bye tukyateesa naffe olwaleero wakyaliwo bye tukyateesa nalabye omubaka w'e Masaka ng'amugamba toleka abaana bo ku street tateekeddwa okutuleka ku street saba ow'ekitiibwa maawe tukukkiriza muti gwe pulezidenti w'ekibiina naye toleka abaana bo ku street kubanga kyogenda okukola kigenda kukuteeka mu levo endala nze nakulaba twali wamu ne tusayininga nange nasayininga nali omu ku basignatories tosobola kututeeka ku kintu n'okitugyako nga totubuulidde mpozi katwetegereze si kulwa nga waliwo kyakola ekiri emabega. Tweyanziza nnyo tweyanziza. Amannya nze Maxensia Nakanjako mukyala Kimbowa okuva mu Lubaga South. Okolanga ani mu DP? Mu DP buno obukulembeze obuliko nze delegate ku district y'e Kampala ate nze w'abakyala Mutijje. Tweyanziza owabakyala Mutijje. Owabakyala Mutijje mugamba mutya ndowooza mukyamanja mukyalina kye mumanja.